okuva omuyizi ku ttendekero lya ucu we yattibwa mu kunoonya akaluku aobaali beegwanyiza okkulembera abayizi bassa ettendekero w'amakerere abakulu ku ssaettendekero ono baasalawo okuyimiriza okulonda kuno akakiiko k'abayizi akali k'abakulembeze ababaddeko konaabo abeegwanyiza ebifo by'obukulembeze bagamba nti ke kadde seteneke yadde mwategeka okulonda kunobupya nti kyetwebuuzaffe ngaabayizi bomuba mwagoba okulonda mwakugoba kumala banga ki nti kyetusaba si kubeera ne kampayini ne rallies oba procession twagala kintu kimu abayizi bajje balonde abayizi bemakerere n'okuvumirira ekikolwa kyabakulembeze abaali mu ofisa ze eza waggulu okulwisawo akawulu kaffe nti kana akawulu kaffe n'obukulembeze bw'abayizi ng'emakerere bwe butuzza mu bintu ebirala nti ogenda eshamimu nabasa abadde akulira abayizi kasozi makerere yeebuuze kwaky abakulu ku ssaettendekero ono baatuuka n'okugobaaamu ku bayizi

wabula settendekoloono gye buvuddeko yavaayo n'ategeeza nga waagenda okukozesa emikitu gyimugatte bantu kyokka boba no abayizi kinoba kywakanya ne sekuwakanya yenna tetugenda kukiria kuonalnkiiokondauma ubangaffenaffe tumanyi nti nabayizi tulabe ebibaawo mu uganda yona yonna ntibantbavayonebataa nooyabaddewanuanayeiugenaklaa nolna egwereddeo atyabaddeanua we akbakalulu —joshua luyomba omu ku bakulembeze kakieko k'abayizi kano ategezezza nti ebikozesa byonna weebiri okus okuteeka okulonda nga tebalaba lwakisa ettendekero ono abakandaalizalizirina okukozesebwa umwaka akalulu n'ebyuma byonna byonna baali bamaze okubigula era nti neewasalawo nti enkya kalulu abaana b'e makerere bagenda kulonda bano era bategeezezza nti singa abakulu ku ssaettendeke lwa makerere tebaagende mu maaso n'okutegeka akalulu kano obutasuusaana ku z'omwezi 150 omwezi guno bajja kulangirira ekiddako nga bwe twabagamba tuwagala akalulu kaffe nga olunaku lw'e bibuuzo olwa wiiki ejja telulina bakutuka